Olunaku olwalero lwakutaane ennaku z'omwezi abiri mu gumu tuli mu mwezi gwa mukaaga olunaku mulindwa eri abo bannakibiina kya National Unity Platform abali mu nkambi ya Honorable Mathias Mpuuga omu n'egyo mikwano gya Honorable Mathias Mpuuga gyonna gyonna. Jjukira nti nno Dr. Abed Bwanika awamu n'abantu abalala nga Joyce Baagala babadde ku komiti eteekateeka omukolo guno era nga olunaku olwaleero ebitundu by'e Masaka lwe bateeseteese okuba nti nno bagezaako okukola ekyo kye baasuubiza. Olunaku olw'ejjo Honorable Mathias Mpuuga yasobodde okuba nti nno ayitako mu bantu be okubabuuzaako awamu n'okubakakasa kiki ekigenda okubeerawo olunaku olwaleero mu kiseera kye kimu n'abaako n'obugambogambo obutono byasobodde okuba nti nno ababuulirako. Wabula ebyo si bye tugenda okuba nti nno twogerako olunaku olwaleero. Omubaka Honorable Joyce Baagala gwe tumanyi nnyo obulungi ffenna ffenna nti gye buvuddeko abadde ayogerwako ebintu bingi nnyo era ebintu bingi nnyo abibadde bimutambulirako. Wabula yasobola okuba nti nno akubamu ko ebimu ku byottooki wiiki eweddewo yali ku mukutu gwa CBS FM naddala abo abaali bamuvumirira nga bagamba nti yalidde mu kibiina ekya National Unity Platform olukwe era yalidde mu mukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu olukwe. Wabula nga tunakuba nti nno tutuukawo awo wonna wonna nga tugenda kuba tugezaako okukola analysis era nga tukola n'analysis butya bwe tuyinza okubisuubira okubeera olunaku olwaleero mu bitundu eby'e Masaka ku mmisa eya Honorable Mathias Mpuuga gye tulabye nti nno ebaddemu ebizibu ebiwererako ddala. Wabula nyaga sooka nkubuuzeeko awasiibye otya osuza otya wonna wonna w'osinzidde okuba nti nno olaba akatambi kaffe mu nsi yonna yonna gy'olimu ate era ne mu budde mw'osobodde okuba nti nno okakwatidde. Wabula wano mu ggwanga erya Uganda yaga kubabuuzaako nti mwasuse mutya banywanyi atubeebaza nnyo okuba nti nno mukyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG omulimu gwe mukola gw'amaanyi nnyo nnyini ddala gwe yakatwegattako. Genda mu maaso obeere nga osubscribinga olikinga ogezaako okulaba nti ogenda ne mu comment section otubuulire ki ky'olowooza ku mpeereza yaffe ku mukutu gwa Point Media UG kye tuyinza okukyusaamu kye tuyinza okwongeramu oba kye tuyinza okukendeezaako oba okugyako. Ogezaako okulaba nti amawulire gonna gonna tugakutuusaako mu ngeri gy'oba oyagadde era mu ngeri gy'osobola okuba nti nno ogategeeramu dda. Mu kiseera kye kimu mu comment section genda era mu maaso osobole okuba nga otubuulira ky'olowooza ku miramwa egy'enjawulo gye tugezaako okulaba nti tukutuusaako ani yeyogedde kiki kyeyogedde tubuulire lwa nsonga nti buli munnayuganda yennayina alina omutemwa ogezaako okulaba nti amanya ebyo ebigenda mu maaso era okuwaayo endowooza ye ogezaako okulaba nti waneeno mukutu gwa Point Media UG tambulira mu njaga kujjukiza nti emikutu emitimbagano ennaku ensangi zino ku mulembe guno gwe gyegisingira ddala okuba nti nno gireeta amawulire eri bannayuganda naddala abo abantu ba wansi ogezaako okulaba nti babeera up to date era tebalekebwa mabega mu biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kakati nga tutandikidde ku nsonga eya Honorable Joyce Baagala, jjukira nti nno nga bwe nkugambye nti omukyala ono ebintu bingi nnyo ebibadde bimutambulirako era gye buvuddeko awo yali ku mukutu ogwa CBS FM yasobola okugenda mu maaso n'okuba nti nno akuba tooki mu bimu ku byo. Wabula olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'alaga obutali bumativu bwe era n'akuba omulanga ng'ategeeza nti Honorable Joel Ssenyonyi a leader of opposition eyasobola okuba nti nno addira mukama wa Joyce Baagala Mathias Mpuuga mu bigere omwaka guno gunyininyini nga gutandika engeri gy'azannyamu ensonga ze yabya bufuzi era tewaliwo bwenkanya. Honorable Joyce Baagala bino yabyogedde oluvannyuma lw'okuba nti nno ku lunaku olwokusatu wiiki eno yennyininnyini paalamenti yatuula. Wabula mu paalamenti okutuula oluvannyuma bannakibiina kya NRM Mwame Museveni okubalagira nti abamu ku babaka abakulembera obukiiko obw'enjawulo babeere nga bakyusibwakyusibwamu n'ekibiina ekya National Unity Platform kyagenda mu maaso okugezaako okukola ekintu ekyo kye kimu. Wabula akakiiko aka Government Assurances Committee Honorable Joyce Baagala awamu ne Dr. Abed Bwanika ke babadde bakulemberamu okumala ebbanga Honorable Joel Ssenyonyi yavudde n'ategeeza nti abakulu bano babadde tebagenda mu maaso nakukola mirimu gyabwe bulungi nnyo era nabo nga bannakibiina kya National Unity Platform bandiyagadde okugezaako okulaba nti bakolamu enkyukakyuka. Twasobola okusomeramu abamu ku abo abakyusibwa mu kibiina kya NRM abaasigazibwa ate n'abo abataakwatibwako mu kiseera kye kimu n'obukiiko obutannaba okuba nti nno bufuna abantu baabo. Wabula mu kibiina kya National Unity Platform John Baptist Nambeche opposition chief whip yagenda maaso n'okuyimirira ku fulo ya paalamenti
na somanga agamanti bandi ya gade okulonda Honorable Joseph Gonzaga Sewungu ngati ya person wakati kukana ka Government Assurances Committee ngadira abedi bwani kamubigere ate batekeko ne Ethel na Luyima nga deputy chairperson owakachi kokano asobola kuba ntino addira Honorable Joyce Bagala mu bigere naye ensonga eyo twalabye butya speaker bwegendedde ddala maaso okuba ntino agikwasaganya era okakana nga aganye ogezaako okulaba nti abakulu abo bakyusibwa wabula a leader of opposition mukumira ku floor ya parliament yagenda maaso naye ogezaako okulaba nti yemulugunyanga agamba nti ekisookera ddala tebaina ngabo abekibiina kya National Unity Platform kuyimirira ku floor ya parliament era kuvaayo kuwa nsonga yonna yonna lwaki baagala kukyusa ababaka bano wabula okusinziira ku ngeri bo gye bakolamu ebintu byabwe Honorable Joel Ssenyonyi yavaayo n'ategeeza nti komiti eno ddala mu butuufu ebadde terina kintu kyonna kyonna kyegenda ku maaso na kukola era ne yeebuuza n'okwebuuza ddala mu butuufu kiki ekiri emabega w'okuba nti nno Honorable Joyce Bagala awamu ne Dr. Abedi Bwanika mukama we mu kakiiko kano aka Government Assurances Committee tebali mu kukola mirimu gyabwe era teyavaayo n'ayogera bw'ati. We have active committees, especially those overseeing accountability. Meetings are underway and work is progressing. Contrary, the Government Assurances Committee remains inactive despite having assigned leadership and members, some of whom belong to us. Kakati, obukiiko buno obusingira ddala ab'ekibiina kya National Unity Platform obaba bali ku ludda oluvuganya government bwe baliko bugezaako okulaba nti busaba embalirira era bulabiriza biki gavumenti byegenda maaso okukola kukya gavumenti ebitongole bya gavumenti bwe bisaasaanya ssente awamu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Kakati Joel Ssenyonyi yavaayo n'ategeeza nti ensonga yaabwe lwaki baagezaako kwagala kujjako Joyce Bagala awamu ne Dr. Abedi Bwanika lwa nsonga nti obukiiko obusinga naddala okwo ekibiina ekya National Unity Platform kwekirina ababaka baakyo bagendera ddala maaso okukola emirimu gyabwe ne balabiriza era ne basaba n'embalirira wa wekisaanidde. Wabula ate agamba nti ekimwewuunyisa ku kakiiko kano aka Government Assurances Committee akakulemberwamu Abedi Bwanika awamu ne Joyce Bagala ekyokuba nti nno newe buli kati tekalina mulimu gwonna gwonna gwe kali mu kukola newankubadde kaweebwa abakulembeze awamu ne ba members nga n'abamu ku bo bakibiina kya National Unity Platform. Akakiiko kano eno saawa zino akakulemberwamu Dr. Abedi Bwanika emyaka ebiri n'ekitundu nga giweddeko obukulembeze bwako bwasobola okuba nti nno bukyusibwakyusibwa wabula nga mu kusookera ddala omukyala Honorable Betty Nambozi Bakireke yali chairman w'akakiiko kano era njaga kutegeeza nti yagezaako obaoliawo okutuuza meeting ezimu wabula okusinziira nti nno yali mulwadde obaoliawo ezo ezimu ne ku nsonga lwaki yakyusibwa n'aggyibwa ku kakiiko kano ne babeera nga bateekako omukulu Dr. Abedi Bwanika okubeera chairperson ate Joyce Bagala okubeera omumyuka we wabula abakulu bano okusinza ku Honorable Joel Ssenyonyi era okusinza ku bannakibiina kya National Unity Platform bagamba nti tewali n'omulundi n'ogumu we bagenze maaso kuba nti nno bakola emirimu gyabwe gye bateekeddwa okugezaako okulaba nti bakola. Ssenyonyi era yagenze maaso n'ayongera okuggumiriza ng'ategeeza nti ddala mu butuufu omugaso gw'akakiiko guno gw'akakiiko kano guyina okubanga gulagibwa era wandibadde waliwo Honorable Abedi Bwanika awamu ne Joyce Bagala kyebalagako ssaawa zino okusinziira ku bbanga lye bamaze nga be bakulembeze mu kakiiko kano era nayogera waati we felt it necessary to ensure that all committees like those focusing on accountability are operational hence changes we deemed appropriate. Ssenyonyi agamba nti nga bo bannakibiina kya National Unity Platform muli baawulidde nga kyetaagisa okulaba nti obukiiko bonna bonna era obwo busaba embalirira mu biki ebigenda maaso mu gavumenti bukola bulungi nnyo awatali kwekwasa kwonna kwonna n'olw'ensonga eyo ne bakiraba nga kyandisaanidde okulaba nti waliwo enkyukakyuka era yagenze n'agamba n'okugamba nti olw'okuba akakiiko kano tekali mu kukola ebyo bye kasaanidde kuba nti nno kakola kitegeeza nti ekibiina kya NRM awamu ne Speaker of Parliament Anita Among bali mu kukola
ebintu nga tewali muntu n'omu agenze maaso kubakuba ku mukono. Ekintu Joel Ssenyonyi kyagamba nti nga ye leader of opposition, nga shadow cabinet awamu n'ababaka abali mu kuludde oluvuganya gavumenti, baba tebali mu kukola mulimu gwabwe. Joel Ssenyonyi amukulayira nga ayingira office y'oba leader of opposition gye buvuddeko, yasobola okuba nti nno alayira era n'ategeeza nti mu buli ngeri yonna yonna agenda kuba a keeping a government in check. Era ng'ogwo gwe mulimu gwe ogusingira ddala obukulu. Kakati nno okusinziira ku yagamba nti walabanga waliwo akakiiko akalitali active, akatali kukola mirimu gyako, Speaker of Parliament Anita Among awamu ne government ya NRM kiba kitegeeza nti baweereddwa empenda ez'okukola ebintu byabwe byonna byonna bye baagala, nga tewali n'omu abakubye ku mukono. Ekintu kyagamba nti nga bo abannakibiina kya National Unity Platform kijja kuba nti nno kikkirizibwa. Kakati nno agwali ku Point Media yujinyaga kutegeeza nti guno si gwe mulundi ogusoose Honorable Joyce baagala okuba nti nno avaayo okukritisizinga oba okukuba ebituli mu leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi. Nga bwe nkutegeezezzaako mu ntandikwa ya video eno nti omukyala ono avudde n'agamba nti okugezaako okumuggyako ye ne munne Dr. Abedi Bwanika ku lunaku olwokusatu, leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi yabadde azannya byabufuzi. Wabula nga tina okuba nti nno tutuuka ku nsonga ezaaliwo ku lunaku olwokusatu, nja kusaba nsooke nkuzzeeyooko emabega. Leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi yali yakatwala entebe okujija ku mukulu munne oba ku mukulu we Honorable Mathias Mpuuga, yali agendera Damas n'okuba nti nagezaako okukola egimu ku egyo emirimu gye yasanga mu ofiisi eno. Era ebimu ku ebyo byasobola okuba nti nakola yasobola okukyalirako abantu oba okulaba embeera amakomera gye galimu nga Luzira awamu n'amakomera amalala, ate na mu kiseera kye kimu anaagezaako n'okugenda wa ewaasuubizibwa okuba nti nno wagenda kuzimbibwa Lubwa Hospital, wabula n'asobola okuba nti nno alemesebwa. Naye ate Honorable Joyce Baagala yasobola okuvaayo okukuba ebituli mu gimu ku gye emirimu leader of opposition Joel Ssenyonyi yali agenda maaso n'okuba nti nakwasaganya, ng'agamba nti Joel Ssenyonyi yali atandise okuignoringa okwesamba aripoota ye nga Joyce Baagala gye yakola kubasibe bannakibiina kya National Unity Platform. Honorable Joyce Baagala yavaayo n'ategeeza nti ng'akozesa obukugu bwe bwe yafuna mu byamawulire yakola okunoonyereza ku baana ba National Unity Platform bameka abali mu makomera, beebaani, famire zaabwe ziriwa, ogezaako okulaba nti abaana bano bakolebwako bulungi nnyo. Era alipoota eyo n'agiteeka mu office eya leader of opposition. Wabula Joyce Baagala yavaayo n'ategeeza nti Honorable Mathias Mpuuga we yali nga yakyaliko ensonga zineeno zaali zikolebwako bulungi nnyo, ate ye Honorable Joel Ssenyonyi yali agenze maaso n'okuba nti nno azirekerera. Wabula wali tanawo na kuyita bbanga liwera ate ne tugenda okulaba nga Honorable Joel Ssenyonyi atandise okugezaako okulaba nti agenda mu makomera okukyalira ku baana ab'ekibiina kya National Unity Platform abaakwatibwa ba Olivia Lutaya Machete abamaze emyaka egigenda kati mwena mu makomera bukyanga bakwatibwa, era ye awamu n'ababaka abalala bonna bonna abakulembeze abalala mu kibiina kya National Unity Platform mu biti byabwe ebyenjawulo ne bagenda maaso awogezaako okulaba nti beeyimirira n'abaana bano. Wabula era kkooti y'amagye e Makindye n'egenda maaso n'okuba nti nno egaana okuba wa bail. Kakati nno nga tukomyewo ku nsonga ez'olunaku ku lw'olunaku olwokusatu, Honorable Joyce Baagala yavuddeyo n'ategeeza nti addala mu butuufu ensonga Honorable Joel Ssenyonyi z'ali mu kukola oboolyawo tezisaanidde kuba nti nno zikolebwa. Era Joyce Baagala yagambye bw'ati, "Our committee has prepared reports. I am confident that many members share concerns. Several have contacted me, puzzled and disheartened." Honorable Joyce Baagala agamba nti ekya Joel Ssenyonyi okuvaayo n'ayogera bw'atyo kyamumazeemu amaanyi. Wabula akakiiko kaabwe kateeseteese aripoota bulungi nnyo, era yakimanyi bulungi nnyo nti ababaka abawererako ddala balina ebyokwemulugunya kwabwe, ate era bangi ku bo basobodde okumutuukirira ne boogerako naye, nga ddala mu butuufu tebamanyi ki kigenda mu maaso era ng'emitima gibamenyese. Joyce Baagala yagenze maaso n'ategeeza n'okutegeeza nti leader of opposition Joel Ssenyonyi bye yakoze yabidisikwayibinze nga politically regrettable, kwegamba ebintu ebyejjusibwa
okugezaako okulaba nti abakulu bano mu manuva ze babadde bakola mu byonna bye baayogedde awamu ne byabadde bagezaako okukola babadde balina political agendas zaabwe okugezaako okulaba nti oboolyawo bafuna leverage eri abakulu bano okugezaako nti oboolyawo basazeewo okugenda ku ludda luli oba ku nkambi eyo Honorable Mathias Mpuuga. Joel Ssenyonyi yagenze maso omuchala Joyce Baagala yagenze maso na yogera what I believe this is purely political. I remain loyal and committed. If necessary, the party should address any concerns directly to me. Yagamba nti bino abiraba ng'ebyobufuzi si lwakuba ye awamu ne Dr. Bedi Wanika abakulembeze b'akakiiko ka Government Assurances Committee baalemereddwa okukola emirimu gyabwe. Wabula waliwo ebyobufuzi ebiri mu kuzannyibwa era yagamba nti asigala mwesimbu era nga muteefuteefu bulungi nnyo okukolera ekibiina kye ekya National Unity Platform. Wabula wabanga waliwo ensonga era nga kyetaagisa asaba ekibiina kye kigende eri ye ng'omuntu okubanga bamubuulira obuzibu bwe balina naye. Eyo eyabadde endaba y'ebintu eya Honorable Joyce Baagala ku butya Lead of Opposition awamu ne Opposition Chief Whip John Baptist Nambeshe gye bagezaako okulaba nti bamuggyako ye awamu ne Dr. Bedi Bwanika ng'era agamba nti ogezaako okuzzaawo omuntu omulala Joseph Ssewungu awamu ne Ethel Naluima nga tebanaakuba nti nno boogerezeganya naye nga Joyce Baagala ate nga yagamba nti mwesimbu nnyo era mweteefuteefu okukolera ekibiina agamba nti ekyo kiba kimumalamu amaanyi. Gye buvuddeko nno nga bwe nakugambyeko mu ntandikwa nti Honorable Joyce Baagala we yali ku mukutu ogwa CBS FM ng'abuuzibwa ku mmisa eya Honorable Mathias Mpuuga gye tugenda okuba nti nno twongera okukubamu okotooki gye bujjako awo maaso yabuuzibwa ki ekigenda maaso era lwaki yali asazeewo okwegatta ku nkambi egenda okuteekateeka mmisa eno era n'abuuzibwa n'okubuuzibwa oba tatya kuba nti nno kaadi ye ey'ekibiina kya National Unity Platform eyinza okumuggyibwako engeri gye kiri nti yasazeewo okwekobaana n'omuntu bannakibiina gwe bagamba nti yeenyigira ate mu bintu ebimenya values era ebimenya ekibiina ki kyekiyimirirako era ki ekyakireeta okugezaako okulaba nti balwanisa era okujjako mwami Museveni. Honorable Joyce Baagala mu kusookera ddala yategeeza nti ekisookera ddala Honorable Mathias Mpuuga mukwano gwe personal friend balina enkolagana ate Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president w'ekibiina kya National Unity Platform era ye president we ate bombi bali mu kibiina kya National Unity Platform. Baagala yategeeza nti okusinziira ku kyamanyi teri muntu n'omu yali agobye Mathias Mpuuga mu NUP era naye kennyini nga Joyce Baagala tagobebwako mu kibiina kya National Unity Platform. N'olw'ensonga eyo ng'ekibiina kya NUP tekirina tteeka lyonna lyonna ligaana muntu kuteekateeka mukolo kuteekateeka mmisa kyekyo lwaki yasalawo okuba nti nno engeri Mathias Mpuuga yali mukwano gwe tenge n'ekibiina kya NUP tekigaanangako muntu yenna yenna kuteeka mukolo ate ng'era bombiriri bakyali mu kibiina kya NUP teri n'ekimu kimugaana kuba nti nno akolagana ne Honorable Mathias Mpuuga era n'ategeeza n'okutegeeza nti abo abamutiisatiisa mbukaadi eyinza okumuggyibwako ebyo ye tabitya era tajja kutambulira ku ntoli z'abantu olw'okuba waliwo abo abaagala ebikolebwa bikolebwe mu ngeri gy'ayagala era n'agamba tagenda kuzannya byabufuzi byampalaniraako. Oyo ye yali Honorable Joyce Baagala we yali ku mukutu ogwa CBS FM. Kakati nga tuzze ku mmisa eno ya Honorable Mathias Mpuuga nga bwe nkutegeezezzaako nti olunaku olw'ejjo abaasobola bulungi nnyo okuba nti nno bayisaamu mu bannamasaka okubabuuzaako awamu n'okubagamba obugambo obusembayo nga bwe beteekerateekera omukulu era omukulu ono Honorable Mathias Mpuuga yagenze maaso n'ategeeza bannamasaka nti ddala mu butuufu ekimu ku ebyo ebisingira ddala obukulu kwe kuba nti nno beteekateeka babeera bumu ng'era bwe bazzenga babeera ne balwana entabaalo ne bayita mu ntalo eziwererako ddala era mu buufu bwe bumu Honorable Mathias Mpuuga
yavudde n'ategeeza nti ye mpuuga gwe bamanyi obulungi ennyo tewali n'omulundi n'ogumu we bugenda kukeera abeere ng'addayo emabega. Ekyo nno kitegeeza ki? Ekitegeeza nti ku nsonga ezigenda maaso wakati we n'obukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform ku nsonga ey'emmiliyoni 500, Honorable Mathias Mpuuga yamala dda okuluma ogw'engulu era ukibanga wabadde walowoozebwa okubeerawo mu buli ngeri yonna yonna we bayinza okutuula ku mmeeza omukulu ono yakigaanye. Kubanga okusinziira ku bannakibiina kya National Unity Platform okusookera ddala kye baavaayo okusaba Honorable Mathias Mpuuga baamutegeeza nti yeetonde alekulire ate era ne ssente azizzeeyo oba tazifuna bw'abanga ekiseera ekyo yali tannaba kuba nti nno azifuna. Olunaku olw'ejjo Mathias Mpuuga ng'ali mu kuyitaba mu bannamasaka yabategeezezza nti tagenda kudda mabega ye Mathias Mpuuga gwe bamanyi. Era n'abategeeza n'okutegeeza nti misa eno ddala mu butuufu egendereddwamu kwebaza omutonzi biki byamuyisizzaamu mu lugendo lwe olw'ebyobufuzi, okumutaasa ku balabe be ate era n'okumutaasa ku abo ababadde nga beefuula mikwano gye. Era ng'agamba nti ku misa eno agenda kuba ayongera okwogera nabo okubategeeza ki ekigenda mu maaso. Oyo y'omukulu Honorable Mathias Mpuuga nkunagambye ng'antandika vidiyo eno nti olunaku olwaleero lwe lunaku mulindwa eri abo abali mu nkambi ya Honorable Mathias Mpuuga eri n'abo abawagizi aba Mathias Mpuuga oboolyawo n'abo bennyini abali mu kibiina ekya National Unity Platform. Wabula mu kiseera kye kimu Honorable Mathias Mpuuga ku bimu ku bye yagambye bannamasaka ky'ekyokuba nti nno balina okubeera obumu era nga we yabatwalira abantu okubalonda be baali batamanyi nako. Kakati statement eno njagala tugiwulirize bulungi nnyo. Honorable Mathias Mpuuga yategeezezza abantu b'e Masaka nti yabatwalira abantu be batamanyi ku lulwe bannamasaka ne balonda abantu abo newankubadde baali tebabamanyi wa gye bava, wa gye bazaalibwa era biki bye babadde nga bakola. Wabula ne bamwesiga ne balonda abantu be yasobola okuba nti nno abatwalira. Okusinza ku Honorable Mathias Mpuuga era okusinza ku nkambi yonna yonna nga bw'eri nga ne Dr. Bedi Wanika omutwalidde Masaka, Greater Masaka, bakimanyi bulungi nnyo nti nno waabwe era oboolyawo abe bamuyinako obuyinza kubanga okusinza ku ngeri gye bazze nga boogeramu atwalaba ne kululi Dr. Bedi Wanika ng'ategeeza nti nno obukoofiira obumyufu awamu ne wovulo emyufu ez'ekibiina kya National Unity Platform ne President kyennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu w'ekibiina kya NUP tebaanirizibwa Masaka. Kaakati olunaku olw'ejjo Honorable Mathias Mpuuga yakakasizza bukakasa nti ye yaleetera abantu abo okuva mu kibiina kya NUP n'abatwala e Masaka era ne balondebwa. Era n'abategeeza nti tebakkiriza omuntu yenna yenna okubabuzaabuza n'ebigambo eby'ekijega. Batulindira olunaku olwaleero butya omukolo guno wegenda okuba nti nno gutambula. Jjukira nti nno abakomukungu okuva e Mengo nga kuliko Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa Katikkiro yagenda okubeera omugenyi omukulu. Wabula era mu kiseera kye kimu twategeddeko nti nno Speaker wa Parliament omukyala Right Honorable Anita Among naye agenda kubeerawo bulungi nnyo ng'omu ku bagenyi abakulu ku mukolo guno. Ababiri bano eno abamikwano okuviira ddala nga tebanaana kujja mu Parliament n'olw'ensonga eyo tekijja kwewuunyisa nti nno Speaker wa Parliament omukyala Anita Among agenda kubeererawo ddala bulungi nnyo okujaganyizaako mukwano gwe era okwebaza Katonda ku bikiko ebyo mukwano gwe Honorable Mathias Mpuuga by'asobodde okuba nti nno ayita mu kakati nno gye buvuddeko. Dr. Bedi Wanika ono nga bwe mutegeezezzaako ye chairman owakakiiko akateesiteesi ak'omukolo guno era yavaayo n'atusuubiza nti nga bo abateesiteesi basuubira abantu abawererako ddala 1,000 okuba nti nno babeerawo ku mukolo ogwo okwebalizaako omutonzi era n'akubiriza n'okubiriza abantu bonna bonna abalina ebirabo eby'enjawulo ng'emmotoka wamu n'ebirala okuba nti nno basobola okubitonera Honorable Mathias Mpuuga nga beteekerateekera akalulu omwaka gwa 2026. Honorable Joyce Baagala y'omu ku committee members era y'omu ku bannakibiina kya National Unity Platform abali ku mugendo guno kuliko
Honorable Brenda Nabo Kenya era naye munakibiina kya National Unity Platform, kuliko Masaka Sinte Woman MP Juliet Kakande nga naye y'omu ku abo abateeseteese. Wabula mmisa eno mujja kujjukira nti nno gye buvuddeko waliwo omwami amanyikiddwako nga Francis Ojok eyasobola okuwandiikira kanisa ey'obukatuliki era n'awandiikira His Grace Apostle Mwogerere nga ddala mu butuufu amubuuza oba kino ekyokuba nti nno be bagenda okubeera mu mitambo ejja mmisa ya Honorable Mathias Mpuuga ye gye yayita okuyozaayozaako era okugezaako okusanitizinga obubbi bwa miliyoni 500 ddala kituufu. Omukulu Francis Ojok yavaayo n'ategeeza nti oboolyawo tekyandisaanidde. Catholic Church kweteeka mu nsonga zino era kigenda kugiteeka mu kaseera akazibu ennyo okuba nti nno bajja kuba tebakyalina moral authority okuvaayo okuvumirira era n'okwogerako ebyo ebikyamu byonna byonna ebiba bigenze mu maaso. Nno lwa nsonga nti nno saawa zino ku bubbi obuzinzeeko mu ggwanga erya Uganda, Catholic Church yandibadde evaayo kuvumirira. Wabula ate okuba nti nno bwe bagenda okuwasaganya n'emmisa eno ddala mu butuufu kya buswavu. Francis Ojok yategeeza n'okutegeeza nti emmisa eno abakatuliki bandigenze mu maaso n'okugibeera mu mitambo nga bakimanyi obulungi nnyo. Honorable Mathias Mpuuga mweteefuteefu okusaba obuto okugamba okwetonda awamu n'okusaba okusonyiyibwa eri Katonda awamu n'eri Bannayuganda beyanyagako ssente zaabwe miliyoni 500. Wabula ebyo byonna byonna byalabika okuba nti nno byagwa ku matu maggale lwa nsonga nti omukolo era mu misa erabika okuba nti nno yateekeddwateekeddwa dda era egenda kuba egenda mu maaso n'okulaba nti ebeerawo ddala bulungi nnyo. Abamu ku babaka abalala abaasobola okuba nti nno beegatako organizing committee kuliko Moses Kasibante, kuliko Medard Lubega Mukaaku awamu n'abalala abawererako ddala. Wabula ate ne bannakibiina kya NUP nabo bennyininnyini baayitibwa. Wabula tukimanyi bulungi nnyo nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu saawa zino taliimu mu ggwanga erya Uganda, yafulumamu era ali mu ggwanga erya South Africa gy'agendera ddala maaso okukola nga bo bannakibiina kya NUP kye bayita okulabisa Mwami Museveni era okuggyawo obulimba bwe bonna bonna mu international communities ezisingirako ddala. Joli Ssenyonyi gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza nti okusinziira ku sitensi yaabwe oba okusinziira ku standi yaabwe nga bannakibiina kya NUP ate tebasobola kugenda mu mukolo gwe bamanyi obulungi ennyo nti nno gwateekeddwateekeddwa omuntu abo gwe bamanyi nti nno yeenyigira mu bukyamu. Ate era ne deputy spokesperson Alex Waiswa Mufumbiro gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza nti bo tebalaba kiki ky'amaanyi Honorable Mathias Mpuuga kye yakoze okuba nti nno ekisookera ddala yeewa ssente ate era n'okuba nti nno waliwo mmisa eyateekeddwateekeddwa mu linnya lye okwebaza omutonzi kw'ebyo byamusobosezza okuba nti nno akola. Byonna byonna birindirwa wano ku Point Media UG, tugenda kuba tukuwa analysis ku biki ebigenda mu maaso, ani ayogedde ki, biki byekitegeeza era ki kye bagenda okuba nti nno bazzaako. Jjukira nti nno wabaddewo n'envuuvuumo ezigambibwa okuba nti nno Honorable Mathias Mpuuga saawa yonna yandiva mu kibiina ekya National Unity Platform obutongole n'asobola okuba nti nno oboolyawo ku lunaku olwali lwennyininnyini ayanjula n'ekibiina ekipya. Wabula ebyo byonna byonna byagaanibwa omukyala Honorable Joyce Baagala akwasaganya ebyempuliriza ku mukolo guno era agenda okubibeera mu mitambo. Ebyo nno bye bigenda mu maaso, kankwagalize olunaku olulungi mmwe abagenda okuba nti nno babeera e Masaka, nammwe tubaagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi, temwerabira ku subscribinga, ku likinga, ku sharinga video ate era n'okugenda mu comment section okutubuulira ki kye mulowooza ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Mubeere bulungi era mweraba.